Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Oli kumukutu kwa Uganda Byogere. Yonejo sinzi lukua tengo utulava. Bwe bali nye bali dalankulizo subscribing, sharing, commenting, sakuno kuhunyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga matuina ya mvuli mbera. Yokola analysis, kugatirako, kukolira nsongo, kupumbolira nsonga. Sakono kuwa emboza study za buli jonze kakalam de answer mchivuga Kampala nkubuzemu wetu sinzide okubatenga tukutukako yonajo sinzide okwatenga otulaba dine isima all access abadde isima all access yeyongedwa ke kitiba cha president. Yes, kwaliza konyo Mr. President sanyiso kula bakakalam katinga ndi president wa blogger era yes, abantu bonna bagambe yongo bachaziza bachigateko chiri constitution okati abaje abantu gamu babera mukati ne basinzira eh bonna Bona, ba kompiti tabati dem, saja wa yaze, yankubide ngolubuto lumulume chiro. Tabade chivoga. Yeah, chivoga katika chikani. Ati andigambi, eta goli wa mauli, leze ya ngambi. Olubuto lumusove de, ni mga chichi. Angaye, vya eni ale, mbiwele vya eni ale, muloza, solo kujia ye. Eh, wachi, ya geze na pangi sava geto, neba mga anti, osobola, go gendo bulia, na iya iya. Kayo wizidomu. Biori mu internal committee wano mu electoral college obulwabiri basigazzaawo bubiri nfunye 18 ndabyo kulonda kwa mukubadenga itwali twalaba kwa America we kwali ndabyo ke electoral college nindabyo ko nani online nabasinze bibiri obululu bitano mu electoral college babadde ba member abiri mbalekeddewo bubiri ndoza bwabo bennyini Soko tuisize muko kuliyo kwa seza no kukunga abantu abantu waluo mwane yanko lelolu imba mwagala nyo ni nteka mgrupu nze nateka mkampaign plan nze nabagamba manifesto ya ngenti wajita promoting Uganda regardless protecting bloggers senga polisi mkute claiming page za abana okubalo obingira mu ministries ezenja ulo nimbagamba wetufuka voice tusobola kugula we bintu bichi binji Nimba gamba muli big, mwino kuwanga tufuka timu. Mkubane wetuba timu, oline wajia individual tainza tukolachi, tusobola. Nimba gamba tugenda promoting a malaria, ku Ministry of Health, tu promoting ngudo za yunula, tu promoting tuwalizimu, anti-corruption unity, abantu benjini, ababulu waka, mataka. Yeah? Yes. Yeah, tugenda kuleti dobo zili ya ntukuliteke kumpi na mweba kakalamu. Okay. Kumachia ndabye live ngo olimo kubabululu. Kemwaba wako sali sali ya kukomanti wano we mukomoku ba kampeini. Abantu. Kwa kumachi oba kede bukezi kwa ga mgene munono. Anti tuwadili nga wano mpita ba committee members. Electoral college jina inga urede kwa online. Linki yaliko ne closing. Yatandika Wednesday ne closing Friday. Ila abantu banonda banji nyo Canada, America, Boston, Los Angeles. Bako abana bange ba Leila Twaha, ba Flavia Namulindwa. Bonabo banonda. Wadenga banupu. Kubanga nzimba gamba. You can still stay where you are. Na yungo uchimanyi you belong. Police we kwato manyindi mu bloggers ki. Nzinja kuja police njigambe. Wagenabela wo kadinga. Kafuse nga dao. Ukirizi wo tambula. Nga blogger. Extended wa maulide. Etegedde wa security bwe bali baluko wesigire on polo lokechi jeno yankubide ka polo mkulu kasinje enanga nanga isi machirungi tusobola okutegeeragana. Okay. Yes. Mwau kanyena ba maulide right now. Muli ba na maulide muli ba blogger. Tuli ba blogger nenga. Kaza mugenda kwewa yonga ba blogger singa ba na maulide. Ah. Tetuba mukugicha ba na maulide nenga ate tuli more of the same kubana mwe mtu chaza namwe ne mukolera ne waffe so we are more of the what the same nenga twauka na mu editing mu cv bichi sukuru nti bino omwana abane nacho intellect ngate yabisoma na bisoma nenga asobolo bitula wansi na abikunnyonnyola nga amazo biulira ku kakalamu ku simba no be breaking it down buchi burungi we must agree there are people like that okay Sebo mkama ngo kulembezi obole kide olusozi gambala gala. Mkusokira dala. Omuntu gwe tupade suwi anti blogger number one. Batu gamba anti akwati dwa lombo ye. Si blogger, activist number one. Activist. Kubanga activism ne blogging bilinga love and hate. Bina thin line toso ategeera. Nenga osobola okutegeera anti ono activist ono blogger. Activist yo yabera ku nsonga emu for a short period of time. Ngaji pasuinga or even longer nga wola ba kalulu togena mulwanira yeto mulinamu ati katali mu ba blogger
simanyi nsonga zimukwasiza tovola bankubiriza bonna abali eyo we joining tusobola okubanga senga chikutukako tuine ngeri jetukola ki jetukulwanirira eta shumu nti kibina cyo kitanditse mukununura lumbuye echange credit kize muinzo funa tuinzo funa credit nti tumujeyo nate tuba tuino mtu ala muri habu tumu mentoring tumulage bichibya ino kuogera chichaba missing ao it was misguided kwanga mweno association tuina mune forum abantu ngamwe musobolo tegera aba media abatwegatamu na gamba anti isima makoma ngaze makoma ndaba oyogera bulungi naye sengo kuata mweno line ya health oja kuba wachi wakabalungi abogezi banji naye nga rusanzo kuogera mu misguided point of view naye nga te owa mawulire ayinza okuja na gamba isima che senga to blogging aboti aha kati direction je tuitali abu tumujja ne tumuisawo okay yeah. Kumachia galero kumkutu gwa Bukenya Media kubadotero kuyita waliwo obako badde buisidwa konga bujaganya oloku kwata lumbuye nabamu bagala bagulete ko ko mutwe mu box bagulabeko bagusumulule mu bipana nyije biko ku airport siyeye diyeye chitunutunu chisigadde wa chisigadde eri batu ganye nti omukutu bagugadde chisoboka sengo communicating offensively ne badde mukaluru nena ngimpiseo kawo nempubira ku bantu kandabe bwe baba gugadde erabye ebizimu ebimukuru engendo olwanirira abantu kubanga bangi babuliddwe emikutu gyabwe nga nange nze nnyini omulonde ntuuse kuyitamu ng'emikolo emikutu kati nzimba michi mizimbe ate nga wogizimba gitwala lot of capacity so yensonga emu endese kulwanirira babuloga lwaki peji z'abaana zibulanga ng'ate peji zino wetuba tuziina tetuyinza basaba kintu tufuna obulango bwaffe tufuna bawelo wishers okitegeera so ngenda lwana nnyo lwaki peji z'abaana zibulanga temubawadde ki nsonga isima mukutu abantu bakulabaawo osobola okuyita okubabuulira emikutu gy'oliko right now ya mukutu gwango gwa YouTube channel baguyita Ichuli One ne peji yange ya Facebook bagiyita Ichuli One ku Instagram ndi ku All Access Official ne ku TikTok ndi ku Small Access ne Instagram bukulembeze mugena bera bameka ku committee right now tugenda bera ko era mu weekend nga tugenda ku grand soyaling tugenda kuba tumaze okulonda emitendera emirala tulonze ko kati mitendera nga protocol tamale mirundi vice president Ashbakato Nabs Kabzi the women league katinaja funa bakola nabo tugende nga tugatta structure forming we omanyi everything has to start abali jeyo maso be bali appreciate nga kyetwatandika obali banga dalabala bakati ba amanyi nyo yes tewali bya bufuzi bigatiddwa mu kino kibina kya mu tewali bya bufuzi otherwise twandibadde tuli mu tukoledde mu hoteli zaabwe kitegeera twandibadde na nebintu bingi nyo naye tewali bya bufuzi era omuntu mugamba nti you are welcome wonna wokola ki woli tojja nogambo yokuba isima ye president atenga mpagira Bobi Wine okitegeera no wafunye drone tetulabe konge yolekedde guru munaku ntono nnyo anti oyo inzo oba road test ad drone toji testingira mu lugudo lumpi kakalabu wono ogula drone ojagira bwano bwa wakasimbulanga board esala ero bo ino jitwala kaluma kamudingi bategeregeri jedduka okitegeera lwakatala nensi yange Uganda takumira mpeera batukumire Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.